olw'obumenyi bw'amateeka okweyongera mu ggwanga nga kumpi buli lunaku abaayo omuntu gwe battidde mu bufere, obubbi, obutemu n'ebirala, era kino kye kiwaliriza abakulembeze mu bitundu bya Kazwangula okuba olukungaana mwe basomesezza abaana n'abavubuka ebintu ebibayamba mu bulamu omuli ennyambala, empisa n'okukola. Senga Hadija Najombwe agamba abavubuka ensangi zino bayitiridde okwagala ebyamangu ekiviiriddeko ebikolwa eby'ettemu okweyongera, naye ennyamira olw'abavubuka ababiri abalabikira mu katambi nga batta munnaabo olw'ebyenfuna. Tulaze abaana baffe nti akasimu osobola okakolera n'okafuna, naye oyinza okukakolerera olwaleero ate n'otawangala nga nze nnyina w'empangatte. Ne tubalaga nti obuwangazi bw'omuntu kukola ate ebyobugagga bakola bikole bisobola okulema myaka 3 ojja n'obifunya myaka 5. Walingawo demand home nga kubatwala abaana, newabeerawo naggulu nga batwalayo abaana gye basibira abaana, nga waliwo ne kampiringisa. Naye essaawa eno tekyali makomera ago, sikyagawulira nagawulira mpulirako nnaku, naye abaana babatwalanga omwana bamusiba wiiki, nga gwe wanyini omuzadde okwata omwana we n'omutwala kampiringisa, omwana n'agamba tibaleete taata n'omuno nayo omwana n'atereera, omwana ne bamutwala ennaggulu. Limandi womu yabeerangako abaana, kati webasibira eyabbye, webasibira eyassa omuntu ate webasibira n'omuwala. Naye ebintu ebikwetoolodde n'abantu abakwetoolodde bo bennyini bw'osobola okukozesa gwe n'ofuna ekyokkola mu kitundu mwennyini mw'oli, n'otanoonya sente wabula sente ne zikunoonya. Naye nga ngamba singa abakulembeze baffe basobola tuleeteranga enkiiko w'ezitimba ne babuulira abaana b'okukazangula kuno, ndowooza ekyalo kyaffe kijja tereera. Ate abatuuze b'e Katwe bakeeredde mu ntiisa oluvannyuma lw'okusanga omulambo gw'omusajja atannamanyika nga gusuuliddwa mu zooni y'Erufula. Omuntu ono baalese muleete kusinzanga bwe ndaba, kubanga bwe bagamba nti yeetuze Agata abantu abo tasobola kwetugira kuba asingawo n'obwavu nga baddaayimiridde bulungi. Bano beemulugunyiza olw'ebyokwerinda bye bagamba nti bya kibogwe mu kitundu kyabwe nga kumpi buli lunaku wabaawo gwe base. Kutta omuntu tekikyali kizibu nnyo, bakutta ne bakuteeka awo tufanga nkoko. Abakulembeze ba kompanyi ya local defense bawaayo abaana baffe bagende batende bakume ebyalo, naye bonabona bye twawaayo yabaza mu eriya zaffe n'abatwala ate walala, bano bye baatuwa yamanyi bitundu ate babeeramu okuva ku ssaawa emu paka ssaawa mukaaga ne bagenda awalala ate ng'obudde obuddako tebusinga okubeera obw'omutawaana. N'osanga oli bamukubye oli sitera kyeyambyewo n'oli akubye oba mutwala ku polisi bali babawaayo sente nga babadde. N'abatuuze ku kyalo Luggwe ekisangibwa mu ggombola y'e Busukuma baguddemu ekikanga bwe bagudde ku mulambo gw'omusajja atategeerekese mannya nga gusuuliddwa mu kitundu kyabwe okumpi n'oluguudo. Omutuddeko nga mumanyi wafaana? Tosobola kulaba wano, si waako nibaleese muleete. Gero mugambe buwambe olugo teri kamera kati gyeziri eno ogwo baleese singa bamulaze. Gusangiddwa nga gwe bafumitiddwa ebiso nga kiteeberezebwa nti bwe bamaze okumutta feesi ye ne baginyika mu asidi era abadde tategeerekeka. Mwainge yafudde ennyondo mu maaso ne bamugyako feesi yonna alina tategeerekeka bulungi, kale bw'omulaba tunaakumumanya baani baani kuba feesi tetegeerekeka era tufunye ekikanga buti amaanyi nnyo mu kitundu. Oluvannyuma poliisi okuva e Kasangati zeenejja w'omulambo ne gutwalibwa mu ddwaliro e Mulago ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Bo abenjiyo wa LDU mamulita nansingo nonzalwa kuchalo Lusere ekisangibwa mu ggombola y'e Nakisunga mu disitulikiti y'e Mukono balaajanidde abakulira ejjeri ya ggwanga okubawa omulambo gw'omwana waabwe agambibwa okubanga yakubwa amasasi agaamutta bamuziikeko. Babagabira amakampuni amagagga bakuuma ku makampuni kubanga oyo basooka ne bakuuma simanyiwa, kati babadde bakuuma awo munnammanvu ku kampuni emu naye nga si kyekyabaleesa. Bawa abasirikale sente bo tebafuna omusaala, bawa abasirikale sente abasirikale ne babalondamu ne babaleeta ku makampuni amakampuni ge babeerako nga bakuuma. Tine details ezikwatagana ku mwana tezaali ntuufu bulungi era bazinoonyereza nga bwe bazijjuza ku forms bafune fayiro ya mutabani waffe. Bano bagamba nti omwana waabwe yafa mu ngeri ey'amancolo, naye ng'omulambo gwe bagezezaako okulaba nga bagukomyawo gw'omuzibwe ku bijja bya bajjajja be, naye ekyo kyali kizibu kubanga baali badde batuweerawo omwana waffe ne tumuziikirawo. Lwaki bamukandaliza bamwagalako ki kubanga yafa bamukuba amasasi olwedde yafa? Namwandu Nakibombo Justine atubulidde enteekateeka ze babadde nazo okuli n'ez'okugenda mu bazadde nga zonna zifudde ettogge. Yamutuddemu nga talina kyakola.
twagenze okukitegeera nga batugamba nti emmundu yadde ajoza simanyi nevamu amasasi negamukuba negamutta ati ffe tetumanyi nfa ki twagala gavumenti eveeyo tubuulire omuntu waffe yafudde atya.